enguudo zonna eziri mu kibuga Kampala ebitundu 25 ku buli 100 ze zisaanidde. Singa si kitongole ki KCC ekola butaweera, embeera eno osanga yandibadde mbi ddala. Wabula okwongera ku bungi bw'enguudo zino kiyinza okubeera ekizibu singa ekitongole kino ensimbi zigenda maaso n'okukyekubya empi. Okusinziira kwakulira KCC Jennifer Musisi, newankubadde ng'obuyambi bw'ensimbi okuva mu bbanka y'ensi yonna bwajja, gavumenti ekyagaanye okubawa ensimbi. Enguudo ezibadde obubi design ziri ready, abakola bali ready, tetusobola kuzitandikako okutujjako nga tufunye ssente ekitundu ekiva mu gavumenti. Olwaleero Jennifer Musisi abadde ku mulimu gwa kulambula ezimu ku nguudo eziri mu kukolebwa n'okuddaabirizibwa nga kuno kw'otadde n'emyala. Enguudo n'emyala ebiwezeeko omuli ewa Kiseka, Kawempe, Kyanjani walala ze zirambuddwa okulaba omulimu bwe gutambula. Kyokka Nankulu bakira buli lwatuuka ng'abamu ku bantu ate bamusindira nnaku gye bayitamu. Ate abalala balabiddwako nga beekubya naye ebifaananyi. Kyokka Musisi mweraliikirivu nti ezimu ku nguudo ezabadde zirina okukolebwa zikyesibye olw'okubulwawo enkola ennuŋŋamu erina okugobererwa eri abantu abagenda okukosebwa. World Bank yatuwa ebbanja erizimba oluguudo olwo, yagamba nti tugira tuyimirizaamu okutuusa nga tumaze okusasula n'okugonjoola mwaliwo obutategeeragana ku bannannyini b'amataka ago abamu. Musisi agamba nti era waliwo abantu abalina okulirirwa ensimbi ennyingi kyokka nga bakkaanya dda nabo ti mu kifo ky'omudidi babakoleremu ebintu ebirala. Muno mulimu n'ettendekero ekkulu ery'e Makerere erigenda okuzimbibwa enguudo ezijja mu buwumbi 6 ezibadde zirina okubalirirwa. Kyetugenda okukolera Makerere University twakkiriziganya mu kifo ky'obbawa cash tugenda bakolera enguudo ze balondamu munda mu university eziri obubi n'okubateerako amataala. Makerere College School tetugenda giwa cash n'ekizimbe kyabwe kyetumenye oba kyetugenda okumenya tugenda kubazimbiramu ekirala. Kyokka ono tatutegeezezza nsimbi mmeka ezigenda okweyambisibwa okumaliriza enguudo zonna wamu n'emyala ebyatandikibwako edda. Solomon Kaweesa, NTV Akawungeezi.